Ye ate amaze dda okolagana ne ba lawyers baffe, Katende and Sempebwa Advocates. Ate no munaye abantu ababeera babawaga abo abantu nga abo nnyo oluusi bayinza n'omusiba ne bagana omuleetera yadde akatunda. Eh, olaba na Yesu n'abantu ba Yesu yalina musango. Bamugamba mbu yabba embaawo naye yali tazibbye. Ne mubagoberezi omuwala ekkooti eba nnungi okuwuliriza ensonga n'esala amazima. Kati ekkooti bweba weeri ndi ready ogigendamu. Naye gwe atalina Ajja nnumirize ajja nnumirize ensonga ze z'agamba nze oba ayogere Kusasa gwenjogerako, osanga Kusasa gwenjogerako gwatamanyi. Oba mpuye kye namwogerako, ayogere Kusasa gwenjogerako, osanga Kusasa gwenjogerako gwatamanyi. Oba mpuye kye namwogerako. Si yono gwe Sometimes abantu abamu bakola mistakes ze batamanyi. Bakusasa mu nsi bangi. Ah, osisuubira nti nina nyembo naye gye nsobola omugattako. Nze mulaba bulabi ate mwagala nnyo kuba asobola okunnya n'agamba nti wa NRM, ne Bebe Cool n'agamba nti wa NRM, ng'asobola okustandinga mu bantu nange nga bwe ngamba nti ndi wa People Power. Ne tuva ffenna ne tubeera kwegamba ku bwenkanya. Gamba bwenkanya bwe twagala mu ggwanga. Nze mba sabawo nsonga erumbisa Kusasa oba Bebe Cool oba muntu yenna ng'asobodde okustandinga, era sabawo nsonga erumbisa Full Figure nti wa People Power oba omugaana okwambala enkofiira nga ate abalala basobola okwambala eza yellow. Kale n'olwekyo simanyi Kusasa gw'ayogerako, simanyi ki ky'ayogerako, wabula nti nze nze namulaba ku TV nga yewera bantu bankwidde baani bankubira ndi wano nninze kooti. Oyina yadde yagambye nti yanjja mu kyalo nali awo sigala wewikiriza okwewa aba nga yendowooza yo omuntu osobola mugana kwogera kyaba ayagala, naye nze sitanjangako mu kyalo kuba nze banzala Kampala. Yagambye nali awo sigala we sisuubira ndi Kusasa wagamba we nali awo sigala we yalina amaanyi agasobola osasula omukozi oba alina sente zisasula omukozi. Kakati nkuwe nali awo sigala oba nali aniwe. Najja nensaba mulimu mu Eagles Production, netukira Geoffrey Lutaaya ne bampa omulimu. Nenfuna omukisa Sseruga n'afuuka mukwano gwange nnyo, nfanfe n'afuuka muganda wange n'afuuka everything. Ebintu bya Full Figure biri mu babuyinza, kati saagala byogerako maama. Naye lwaki tomuleka, kubanga naye omumanyi omutwe gwe? Kweri gyenjogeza nze ngimanyi. Kyokka.